Tibikomela Florence atemera mu jobu ku rwabiri mwesatu ngono mutuze ku kyalo banda ekisangibwa mu gombola y'Nakawa mu district ye Kampala ngono atunda byakulya chokanga loja ba customer abakolera mu kibande kimu ekitunda emotoka ekisangibwa ebanda ngabano bamutume byokulya mu kiro ekyolwo kubirirwa sabiti eno ate omukubona mwefulira nayagala okumusala ko Obulago ku lwokubiri olweggulu bankubira simu mbatwaye ne obuji mbawo obuji banne ne bangamba tebalina sente omukubona ngamba ngenda kuwa sente ngenda kukubira simu sawe mu kitundu bazigenda awera bbiri ne bankubira simu nengenda nentuka ne nsanga omuvubuka omuvubuka oyo nga ali awo ku bbali ne mubuuza nga oli mu nzikiza ati gwe kwata sente zogende nampa sente yampaka 15 bancyuka nfuluma ekikomera yanva mabega nansala omumiro mukulwana ne tulwanira mu kikomera nansala nili ne bere Florence agamba nti abamwegezamo okumutta bebamu kubabadde aguza ebyokulya nga ne yamusala yatuse okumutegeza nga bwe yabadde ku lukalala olwa muwebwa bamanyi wano omuvubuka wenagenzeyo jo yagambye Florence nsonyiwa abantu mabutumi ne mubuzani ati bosi wange era mwena naliwa kubasaddaka nga muli ku listi Kulisitu ya tuandika kwa abantu basatu. Abawala babiri omulenzi omu. Onagamba nti olw'okulwanagana okwaliwo abali okumpi bawulira kwe kujja okumudduukirira kyokka ng'agambibwa okumusala ategerekeseko erya Kibuka Junior ye Mulula kyokka ng'oluvannyuma ono yakwatibwa era nga yamutegeeza nga bwe yali atumiddwa bakamaabe. Wana abantu be bawulira ne badduka banne be bava mu gundi mu luumu buli omu alina luumu ye. Ne bavuayo ne badduka ne bafuluma ne babuuza gwe kiki nti wuyo ali mu kunsala nayingira mu kikomera nagenda nafuna ebintu bye mulumu ye nafulumamu nagenda kyokka olw'ebiwundu ebyamutuusibwako naddala mu Bulago onagamba nti afuna obuzibu mu kulya okussa n'okwogera kyokka ng'atutegeezezza nga nannyini kampuni eno bwe yamuweerezaayo 5,000 egitamala ku bujjanjabi bwe yeetaaga okulya wendi ampulira obulumi muli ebbeere liyo buli we ntambulako nga nditeese mu kaleega litandikirawo musaayi n'amasira obwedda ndi awo ne mukuteekamu katambaala omusaayi guli yasindikirako omusaawo 5,000 okuva kolu taddangamu ono ayongerako nti akyafuna amasimu okuva ew'omugagga ategerekeseko erya Abdul Aziz ekintu kyagamba nti kiteeka obulamu bwe mu matigga naye ayagala twogerere ku bbali babiri mugambye sisobola kuba nejo yakubye simu nabamumpa nenjogera naye era yagezaako ngendayo zekka wabula ono akubidde yenna gwe kikwatako omulanga amuyambe asobole okufuna obwenkanya n'okukwata eyalagira okumutirimbula buli ali eyo yenna yenna bonna bonna munnairukirire munyambe kuba ntya n'okutya ewaka ntyawo ntya n'otambula buli wamu kuba omuntu yanteekako okunsaddaaka ali eyo yeesekera asanyuka akuba amasimu amanyo bagyendi gavumenti muveeyo mwena mu ntaasi nfune obwenkanya kuba ndi bubi sinade n'ekikumi eddwaliro lyagala ssente omusajja yampa 5,000 gyokka ye omubaka atwala division ye Nakawa Ronald Bali Mwezo aliko byayogedde ku nsonga eno njagala okutwala omukisa okuvumirira ekisaddaaka bantu naddala ekitandisi n'okuyingira mu kibuga wano kati omukyalo nazze naddukira gye ndi nga poliisi gy'asoose okuddukira ng'amanya n'afuna obuddukiro tyasobodde muyamba kyensaba nti omusango guno gutambule n'oyo yabadde amutumye akwatibwe mu bwangu tetugenda kukkiriza bikolwa bya kisaddaaka bantu genda maaso ate nga ne poliisi tesobodde kukola mulimu gwayo Lubega Sadati Delta TV Amasukulu.